ebigambo byakwe kibwa abagezi n'abaamaanyi mukama n'abyatulira mu ggwe n'afuula ensonga mu uganda eno mu banene abasirise abatadde emito wansi n'ositula omutwego n'oyimirirawo ng'omuntu abonabona n'otekiriranya ku by'ensi n'osigala ng'oli mu matima era ogeze n'ekitiibwa kyo weeraba omwagalwa waffe gy'olina fe gye tujja olese emiti emito olese uganda ng'okitadde ku ddaala eddala owumule mirembe omwagalwa waffe Archbishop John. We see him now. He is resting in peace. And he is sleeping the eternal sleep, waiting the second coming of our Lord Jesus Christ. We will take him to the grave of Monday. We will place his body in that grave. But his soul already is in the hands of God. And it is in this way that each and every body of us today, but every day and forever. And then the soul of one city was tough on the ever so long. When now I'm going to go, when now I come and fight with Bombayo and then you have to be on a Java die with her. And then Java die in the one I want in the Vasima, Wakanya, and then Bakano Akapira Kasete Muri, Mukope, Java Diapola, Mukope, Java die with her. Era omusajja atabadde wakwewulira nnyo erutu esembyenze kennyini naleeta obubaka okuva ewa Ssaabasajja bakama baffe nabugudde enduga naye namusiŋŋana afuluma ofiisi naye nga anzijukira naŋŋamba mwami wa Kabaka ne mugamba wanjita naŋŋamba kiki ne mugamba ssebo nga mwange nina obubaka obundumiddwa naliwisiza mu ofiisi naleye yagamba abuletewa jayo bagambe nti omubaka butuuse era ssebo yajja n'abeera ku mukolo gw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka n'omusanyu era Ssaabasajja yamukuba akaama subira bana agenzerako amalabe naye atugamba Ssaabasajja wakuba akaama ekintu ekyo kiba kikulu nnyo abadde akiyita bamaama ekigambo ekyo yakikatirizangako nnyo timuleme kweyita bakazi naye tweyite bamaama era abadde akusaamu ekitiibwa nga muntu mukulu naye ng'atusaamu ekitiibwa ekyamaanyi jajjaffe Emiranga Lwanga alwanyi nnyo okulaba ffe ng'abavubuka mu Orthodox Church tubeera ku mwanjo naye abadde muntu ayagala amazima yogera amazima gali kufuula ow'eddembe era kyekintu kyensinza okuyigirako mbasaba ffenna tutambulire mu kkubo eryo Kitalo nnyo.